Mwaba ina sente mujja tugula naye akalulu kalita ya dikano. Banayuganda tukole tuse gwango kununulwa. Buza mwe tukole tuse gwango kununuliwa. Uganda ya fe nene suso kutagulwa. Sente za feza nazo nabazibye kyenyamiza. Enyaka satuje bafuze tugunda wazibu. Amakubo gafe matunonya makore kyenyamiza. Ebirimu ebyaffe n'ebirimu ebibuka tulabye nnyo. Olaba n'amazzi abasinga tunyaga bitiba. Ne batuwala tupanga ebiwuka lwa ddagala. Abaana baffe ne basoma bikwanaaniriza. Ettaka baliba misana ng'otunula. Kati twagala omufuzi ajjataase eggwanga ekizibu. Nakawani anajaya Uganda ebuziba. Mbuza yani oyo asituse okutuddukirira. Abantu ba Buganda mwenna mbuuza munakawani. Munyala n'akole ate n'abakiga munakawani. Abafumbira mwenna gasewamu n'abanyalwanda. Kati ngalongaloma abasazewo okumuwa maaso ddala. Tuwanike emikono abalina omuwa omulongokiza. Kati tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Sije kuchakoze musajja muzira. Omutima gwatulaze tuyina muwe ekisumuluzo. Ono yeyajjawo omusolo ogw'omutwe bubanga ojjukira. Abakolera babbi abatalina kwetiyira. Oyo tiyakaasi bamuleeta lwona amazima. Waliwo ekinsasanza okumanya muzeeyo atya nnyo. Amanyi namubiika muno besigye agenda kufa. Kati wuuyo bannange wamma besigye alabika bubi. Songa ne muzeeyi tuyina waaba omukuubo. Balyogereeyo mbusimanyi yalwala akagalo. Kati be badda mu mwumi ani gwe b'olaba kuba munne. Wamma tunaakawaani anajjayo Uganda ebuziba. Mbuuza yani oyo asituse okutuddukirira. Abantu b'e Busoga muddemu kale munaakawaani. Mwamutaase ne mbuuza muddemu kale munaakawaani. Abakiise b'e Mbale wamma mbuuza munaakawaani. Abataasa n'abaluwo n'abalugwalako n'abalango. Kati ngalongaloma abasazeewo okumuwa maaso ddala. Muwanike emikono abalina omuwa omulongokiza. Tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Kati ndabula abeesunga era abeetegese okunyaga akalulu. Mujaga n'ejjeneza ate nga n'awaako mbala kulaama. Walaya Mungu bye mbabuulira si bya muzannyo. Kuno okununula ggwanga abange tulina okufungiza ennyo. Yeffe bannansi era ffe tulina okukuuma akalulu. Temuva ku bokisi mpaka bamala okugatta obululu. Ekibe tunaakikola ntyembaka akasaakulu n'agenda. Emyaka asatu egyo gyatufugidde katukyuseeko. Ate nga jangu kasitatusi tuka ffe bannyini nsi. Kati tunaakawaani anajjayo Uganda ebuziba. Mbuuza yani oyo asituse okutuddukirira. Kati ngalongaloma abasazeewo okumuwa maaso ddala. Muwanike emikono abalina omuwa omulongokiza. Kati katuzi n'amazina abalina omuwa maaso ddala. Tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Kati katuzi n'amazina abalina omuwa maaso ddala. Tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Kati katuzi n'amazina abalina omuwa omulongokiza. Tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Kati katuzi n'amazina abalina omuwa maaso ddala. Tukube n'enduwa ekange muzeeyo oba tugaya. Mwaba ina sente mujja tugula naye akalulu kalita ya dikano. Banayuganda tukole tuse gwango kununulwa. Buza mwe tukole tuse gwango kununuliwa. Uganda ya fe nene suso kutagulwa. Sente za feza nazo nabazibye kyenyamiza. Emyaka satuje bafuze tugunda wazibu.
amakubo gafema tunonyama kore chinyamiza ebirimu ebyafena ebirimu ebibuka tulabe nnyo olaba n'amazzi abasinga tunyaga bidiba ne batuwala tupanga ebibuka lwa ddagala abaana baffe bye basoma bikwanaamiriza ettaka baliba misana ng'otunula kati twagala omufuza gyataase eggwanga ekizibu tunakawani anajjayo Uganda ebiziba mbuza yani oyo asituse okutuddukirira abantu ba Buganda mwennambuuza munakawani kunyola nakole ate n'abakiga munakawani abafumbira mwennangase wamu n'abanyarwanda kati ngalongaloma abasazewo okumuwa maaso ddala tuwanika emikono abayina omuwa omulongo kiza kati tukube n'enduwa ekange muzeeyo batugaya sije ko chakoze musajja muzira omutima gwatulaze tuyina muwe kisumuluzo ono yajja w'omusolo gw'omutwe bubanga jjukira abakolera ababbi abatalina kwetiira oyo tiyakaasi bamuleeta lwona amazima waliwo ekyesasanza okumanya muzeeyo ajja nnyo amanyi namubiika muno besijja agenda kufa kati wuuyo bannange wamma besijja alabika bubi songa ne muzeeyi tuyina wag'omuntu obo balyogera eyo mbusimanyi yalwala akagalo kati be baddamu omyani gwe b'olaba kuba munne wamma tunaagawani anajjayo Uganda ebuziba mbuuza yani oyo asituse okutuddukirira abantu b'obusoga muddemu kale munakawani bamutaze n'embuuza muddemu kale munakawani abakisi b'embaale wamma mbuuza munakawani abatasa n'abaluwo n'abalungu alako n'abalango kati ngalongaloma abasazeewo okumuwa maaso ddala muwanika emikono abayina omuwa mulongo kiza tukube n'enduwa ekange muzeeyo batugaya kati ndabula abeesunga era beetegese okunyaga ngalo mujanga n'ejjemeza ate nga naawaako mala kulaama walaiya mungu bye mbabuulira si bya muzannyo kuno okununula ggwanga abange tulina okufungiza ennyo gyeffe bannansi era ffe tulina okukuuma akalulu temuva ku bokisi mpaka wamala okugatta obululu ekibe tunaakikola ntyempaka akafa ku lunaagenda emyaka asatu egyo gyatufugidde katukyuseeko ate nga jangu kasitatusituuka ffe bannyini nsi kati tunaakawani anajjayo Uganda ebuziba mbuuza yani oyo asituse okutuddukirira.